Tukomea unate with another exciting episode ya show ya Feji Baita Us Fe. Wano ku Delta TV tukole. Amanya nze haji abe mchivi. Muna ngono yani? Florence Yiga. Lep. Helen Nakalema. Okay, nkujukizane gama ntino Kaswa Home Baking Flour yengano jetu kozi saa. Ate tuwela minatino kureba ntake group of companies. Eno Kaswa Home Baking Flour nganyanganu. Yanja ulo. Atila bojukoso ujakulaba. Nganawi yofumbi yanja ulo. Jukila TV. Yo TV. Yo TV yo app ni kusimu yoji downloading ye. Uja kuwa tufuna 24/7. Bana ituweba zawa ntumu naba share in zebu clip wa for us. All over. Bully viral. Everywhere. Gena mgezi ku Delta TV. Now tuli ujja kuwa bidaba. Olwaru twagala kwogerera ku sente. Omanyi sente has generated a lot of debate. And it seems the ladies can't stop talking about any relationship without money. It's not good to marry for money, but it's good to marry when there's money. Si kirungi kufumbirwa lwa ku musajja ina sente. Nate nange kyagala kino ofumbirwa nga waliwo ka sente. Either is true or not. Nze Kakwaba kazi katina kuzino sente mwazi food alpha and omega. Banango mkazi akutaburanga ya gada sente. Mkazi afuka ya nana abangwa. Nabangwa umubi ubupi. Mkazi kastara wa sente yena ye mwola nabanga echichi. Ate chibi mwumuringa kumanyaba saji abakazi mwumuringi taxi. Mwumuringi stage gwe. Mkazi abamu transit. Katibu mwumuringi sere abaku stage ya wafunire mutwala wadako. Na uwa funa na mfine mtuwala wadako. That is it. So, siganye tutuotaga sente. But should money be a prerequisite for a relationship? Dropata ina sente? Nzeso vida. Chandi mande chitufu na tutuandi franti nze nyo money for marriages. Irachi uvola vanga omukwano kutalimu sente. Gufa, lately. Sente ze tukulembeza. Obufumbo nebutaba successful, nze ndowooza, tetwandi kulembeza sente, omukwano gwe gwina okusooka. Niba nayi nkubuulire. Hey. Ate n'omukazi alina sente anyuma okwaga. Okiraba. Okitegeera, ng'omukazi akuwa ku sente. Nnyo. N'omukazi agaba ku sente anyuma. Ate kamba, ate kirungi nnyo, kirungi nnyo. Baba nayi n'abakazi abakodo, mututama, buli kimu oli mukodo oli muzibu. Naye ate n'omukazi agaba ku sente anyuma. Anyuma. Era ky'ovula abakazi abalina sente, bewangulidde ate obwana obuto. Wanga bwate kati kwa wabuzibu wa wasajja nze ndo nandi gambye nti essente zino sizi zandi bade zikulembera songa ate tachiri nti fumbirwe nti muino okubamu sente wabula ne bwofuna omusajja nga alina sente ntono ekikulu kiri nti omusajja omukazi omugabidde ku sente kalugube mtu walonga gwofunye omuwadde ke satu abasajja kyaba takyayagala kukola kati kwekyo yogedde nti omukazi alina sente anyuma yes abasajja ennaku zino bangi bagenda they going for abakazi abalina sente. Nene wele vila ntuno mkaza ina sente yekolela. Era ina ya mwegomba. Sogolo mwa yo sente. Atina ichi tutisa mkazi nga msaja mwode kusente. Mbuza. Hmm. Bobaka kati Helen ukora. Florence ukora. Hmm. Tuliwaka nangi nkora. Hmm. I pay all the bills. Hmm. Ukora. Hmm. I actually fuel your car. Hmm. I actually buy you lunch. I actually pay your rent. Hmm. Jokolela whatever you are doing. You still expect me to give you my money? Why not? Why? No, because I'm your wife. No. You have to provide for me. I have provided enough by giving you the basics of living with me. Nkwade, sasude. No, basics in squad. Ogula mele? Ati mwemba sijigula. Ogula mele? Osasua renti? Ati nino bisasua. Osasua yaka? Ati nino bisasua. Osasua mazi? Nino bisasua. Ogula biya chiche. Nga mwami mchibi ya lazi. Anti katibi yonambi lezi. Yonambi tadeo. Maze, intade moyo wa mafuta mumotoka yo. Ogenze. Jogenze okola tugezoli mwakedi. Nzensa sura yo. Ate nze nkwa nesende zokulie mmele. Ate ero ya gala nkwe sente. Eze njala. Eza achi. Eza make up. Then what do you wake up to go and work? Ati mwami oli mwami wange. You have to provide. Nange kunyumiranga ndabi kabulonji. How would you feel abe? Nga nzize miasa miasa no wala wange. Ngate nze nalinda vyoko mwami. Ngomoshala wajanga ashanana nenjala. Nganyigo kamala. Na yate ngatasula zimwa. Okay, let us agree. You want me to do all that? Stay home. Kakati mami chibi shishini. Stay home. With my profession. Mwana somerachi. Aba kazi. Kanti techinga sa. Kubairu omukazi ni baba mbade wakanga nga akora. Era sasula fizi zo mwana. Era bank slip na ajikuweka. Alindo mwe senti. Ozimudizi. Omwana uwo. Umukazi na agano mwano kudai for 3 weeks ni tunafuna fizi. Na atura waka. No gano kusasuro mwano wo. Kuboli ndo msaji ya kwe sente. Abe mbani nazisasura. Batu mwano uwo. Mbani nazisasura. Kwa ino kuzisasura. Okujia mga tolina.
ne abe bwemba manyindi ofuna omulimu omulu oita oyina omulimu omulunji obuvunanyizibwa abo zendi wokulabirira gwereta sente nze mfumbe ndabine, some women ngolole saati some ladies bafuna no musala munji okusinga fe nga wali afuna musala munene okusinga anze but eranza yagalanze nsasule rent mwa mafuta mwene zalya ngure ngoyeze sasule abana be ate yagenda afune sente ze zemwerede kati yo sente zamwe zikola ki mami muchi tulabirira mama ntira tulagerawo twawule ebintu ebimu mulimu mulimu obligations zongo msaje don't talk about kumugulire mere kwa na ujiri yako don't talk about abana matole kusomera ku baba na babo don't talk about mutera mafuta moto kakuba go wajigula fine naye mulimu omuchala ye sente za abali noko sabya atakugambye nga yetaka sente because ate era bachala kwa kamba tachinyuma mchala kusaba mwami sente era sichaga njagala gwe oyiyo mugambe ti no mchala kasete kako funa mucho okakolamu oyo mchala ja kusanyuka nnyo but tali basajja bachachikole eche chintu okola ki kwali ya sente muwayo kuti bala basiramu mbaga go nala katobitegeya omwami amsajja omusiramu olufuna sente bwa ticha soko kokola asoka kwa mchala we sente ate ateka katati kameza netolere ko nkudize balance aba basiramu bafadda je musajja bayina aba basiramu bafadda bava ote bali tatubulira babibulirira ebyo ebyo nayo bakubulira mu chachi nawo bikola of course I try since is a bit of a try nafe tugeza ko naye aba basiramu abagabanga sente zo bagere ateze kwamba bulire sinzo bagena necha ne gundi ya nuno yebino bagaba mantu abakazi abaina sente abakazi abagabira abasajja sente mwe musinzo okwono nechi batwono ne dabantu ba mulekera wako abasajja sente umubanga be cha butone ndio musajja ya you know kulabirira omuchara tachiwandikibwanga nako ndio omuchara ya inokula bya baba tuono ne kati abasajja basaze osente zabo ziteka kukabira balino mukazi abawe sibwe chino kubira look here oyagala nkwe sente nga sina kakwakulizo tula waka it is okay nze by that's all tula waka sanga mamwami no mpa chino nacho I'll sit bono tula bono tula nja kula bidi ero chaji abakaze manju basajja kutabala bidi but the minute you step out no gendo okole obligation twavula ba abangiriza buli chintu bachanguya omanyi wano mu chitwala ekise tabu no mukazi ogenda naye out ne yesa sulira bill you find it is a taboo na yo muzungu obo mungo mweru mugenda out Nemulia na sababiru ye. Yes, ngarachi bia. Nawe no anti ule nawe no sababiru ye. Ekivako tomwesibako. Abe. Bwe mubera mubera wakalukia bwe mba muliera mwe muchi alinyo mweno lavish good life lifestyle. Nemubera waka. Kobenga mwami na muchala mugabana. Omwami osasula amazi, onasasula amasanyalaze. Ono bwagula bwagule mmere ya lero onajigule encha. Ono bwakuba akola bwasasula bwechiba tusharing obligations za waka nze chovola asego mba mu mkwano gwa bazungu ogo guli contractual atizimanyi twagalane ko myaka ebiri mukole na agreement fo gwa fe gwa kawo kadda gwa kwe kwe yakala paka last by the way chovola banga bo basharinga simanyi bills bote bagala ngeri ya fe ya cha ate njagala chichi era nabondo zabali mu bino ne babira banga bibavamu buzibu banaye mureme kudira amanya bakazi atendo bofuna kumusajja alina sente mudira mwana akasekere mukasuleri ne mununta mununta omusajja bunawerera nawerera abana babaganda babaganda bebo na ne munyunyunta oluzundu nalubereri nawerera buli kimu nakurabira mamawo nalabira tatawo nalabira ne baganda be muna nasula yumu atwali naye kirala kankubulire bayina kugamba ki omuchala yenna siganye mu abami muchira babulala nayo muchala yenna katuli wo kulungamya balabi baffe na baga zisabo fumbo na kwasaganya wamu tujja bo baga sanga bakazi omuchala yenna kati gwe I'm talking on behalf of abachala kati nkuli yebya mazima mbabbirako brother omuchala yenna ne wali bayina sente meka naye nga mufumbo nakira ku machomo amina mugamba mukwano sente zizo funa mchozo zikola oyo muchala tagenda kunyiga I'm telling you mazima gani ngataso sezi kusaba naye nomuloweza muloweza nomuwa baba wene batera baba kenda kubaja ne baba wa apartment ne befura tekaleka mwa bakazi katonda yabateka mwe chintu echitakuta echitakuta ateka tonda kuyamba bo chipate chiku muba ne bitakuta bibiri walo chitakuta basajja katondo yabakuyambi namukutasa katinofu nono we chitakuta sente oyo kale musobolo kuberawo naye nga wafunya oliwo chitakuta basajja mamo tamwa anti abuka kona dakoli adakoli adakoli chine che sente nacho tucho look here nzi tukola bwe tuba tukola tubere wa mutu sharing obligations za waka time has come for the minute you start working and you go out let's share the obligations za waka
Which is sharing. Abbe, it's a Sunday chief for the cover to the sharing. And which meant Oyens of Octanko sharing a bit on the Abbe. Naya Tenga, Atezi Zenga like 50% of his money. Atazi one number. That's a Mandalo Quera. Obuzibu. Obuzibu. Someone came to Chapel. Or to know the Saint Zirizan Zita Quata. None of what you know the Zong. I was Sasun Jar to get against Sasura Yaka, Sasura Mazi, Sasura. Zenkole kubila. Abbe, nabai uzwa ngenze oba murumba ba mfiridwa. Siri yeka. Choka kutu wate gira gana tu sharinge bills. Nene olinda nzali murumbe. Mbusima yaka weddeko. Nwe mwadu wa mwami kwe mwazi. Si uwo. Si uwo. Mwami kuchibi. O mchala wa basa zewa. Yaka si uwo. Ate kati yeta mkoze sari. Mwetu watu wate gira. Sasura yaka si uwo. Tetuwa nja musasura yes nga wenebo ya basi musasura. Tusaka na muziki za. It's not my obligation. Why? It is not. Why? Obo mvuna nizi wapupo kubanga guwa wampasa na jamu nyumba yo. Pura waka. Yes. Nja chikora. Lefu as long as mufuruma ne mugendo kora. Eyo tuwabu ukatuwa vahu. Tuwatula wo. Chovora ba. Mbagamba bakaza ba ina sende bachia tutuwa ranyo. Kwa mkaza ati, aja ati. Baja mwala basu, anti anti kati. Baja mba wambako wa mzinda lecho. Tuwacho kena kutipa. Tudawa mba wambako. Kwa nukili zoku kena wa mkaza inasende. Na haka zindara jaka wambako. Kwa kari wa. Haka zindara wambako jaka kujako. Yes, haja kutambuja kuntoli zi. Kankubuli. Oyomu kwa batambuliza kuntoli kwa gano kugira mbantu. Temusubi lanti fefe na. No, that's the end of the day. Mwishita gira. Kwa bagwa mwino omu kwa mwumanyu kwa gano kugira ngarika zindaro. Nima mgano kuogera. Obama na igu musingo muntu wala kumulimu kwa mkazi we. Gamba, ebyo baba mwina yo muntu watu. Temutu siga fina. Atoyo wakubali kazinda. Ne wali wali ya mabegi emanjwe ya basaja. Babo na abo na banji. Nyo wali even worse than oyari. Babo zesa nesiwa. Ante mujia kufa mfumbiru. Yes. Ante mugenze wa, mugenzo wewe senti. Mujia kwa la nyo ulili. Mujia kufumbe mmele. Mujia kusumtusa pampu za banji. Mujia kufa mkule njaba chana. Nama atakali ya gaika kusichofu. Mujia kuzikiza sito. Nyo. So, okufumbirwa, techeta aganyo sente. No. Omukwa nedo kwa ringa ugu watambulangu, wano obufumbo obutambude. Aba ntiba inanyo kule mbeza sente. Wachiri? No. Nemo abakazi nakuzi na mufude sente nga chichi, nucho kaku matambulize chino. Buli chintu sente, buli chintu sente, buli chintu sente. Olaba mkazi, kuwe ngato, ntiramu eche, echizike, guachi. Omanyi rachi, mulimu abasajja abamu, abafula sente foundation zemi kwa nujamu. Omusajja agenda okufuna omukyala okuwa n'omukyala n'asooka amuyirawo obukadde butaano nga talina na kigambo kye yayogedde kati omukyala oyo bw'anajja mu bufumbo obwo ng'osose muyirawo ssente era ajja kujja atunuulidde ssente ajja kubba sina kubba okay niba kuba kubba kubanga omwami yeyo negotiating power gyewateekawo watekawo ssente kyajja okujja ng'anoonya ssente era ye beba abatunya n'agamba one money for this beba basimbamu oluseke ne bo bafuna mukyala wo ne mukola ne mufuna oba ne mutafuna naye nga omwami ofunayo obudde n'osimba mukyala wo sikulimba omukyala yenna kasito omukyala yansima ddi by looking after you anya kufumbi omukyala yansima ddi by looking after the fact that omukyala achali mu makago akufumbi yabana that is kusima you, enough women stop valuing kubantu omukwano gwo jochompe kiri yawo guys kankubulire Echini chemu trading nda kuzino. Mwabachala. Msoro chifuna anywhere. Eche mamu soko kumanya. I can find it anywhere. Kankuhuli. Sirika kumbu da mundi nyego. Eche mu trading a trading. Eche kubaganya. Nchifuna anywhere. Eche mudanga unamuroza nti changia ulo nyo chamanyi nyo. Mujia chitu kuba. I can get it anywhere. Neyo love ya mweje mtu kuba. Mbabuli ya. There are girls out there who are so willing to give us their love. Who are so willing to give us their money. Love us, make kids for us. And at the same time obey us. Omupira gunyo mila nyoku bench. Atena chako. Na yingire chisao. Abo they are ready, they are eyeing you. They are ready to come in there. Let them come into the pitch. Yes. They won't. Give them the opportunity. Yonge no kumpi so we give them the opportunity. You don't even need to give you the opportunity because you always sneak out and go. Ato wa chimanyi. Atena mukoma. Why'd you come back? Teriba emerera. Nende sibitu emerera. Tewali kitiibwa kyensigala nkuweesa nga ntudde wonga mukyala mukibi nga mukyala mukasa ekyo nakibagamba nga mukyala musisi tulya bikiibwa manyi naye era bagamba lwaki mbere mumyenga gyammwe bano nsonyiwa goli haji bali babera mu myenga gyabwe bagamba nti wasaako gonyo omwenge Nza tengu nywa. Kana towa betegera webera mu mwenge. Biba biba supposed bia gundi bia ku social media. Sakala waize bantu banywa mwenge. Fabanywa akakati ndo tuwayiri. Ndo tuwayiri. Bese bia. Wachi mbambi bozi bia mwe bia social media. Mugamba bananga wasako.
mweso dira ne sente omanyika tiba tugamba tukufune chiti omanyi nedda tugamba ndio musajja bobato na wasako bobato nabona abona omusajja nga towasizzaako tomanyansi yechi. When you want to face real hell, get married. Otegere nti he otestinge ku hero nti yeno. Otegere bo tibo tutambula. Gwari olabye ku bukoko, olabo bukoko bubiri babulaga, akakoko nga tekanda fumbirwa. Nolaga na akakoko akafumbirwa, nga kono obuya bukasusumadde. It is a choice. It's not a choice. You choose. Ladies, you never walk in. Ate katonda kasita kuvaamu ko. He said the naked nera bwedi. Who? Then I'll change. I'm not talking even about abantu abalina sente nyingi nnyo. Yes. Njogera n'abantu average income. Ngasobola kubeerawo na yeriisa nakula kina kwachi nagwako omulimu negugwawo ng'omukazi akola sikulimba banoba banoba kizibu batono nyonze kubuli abantu baji benda bye. It all depends on obadde omuyisa otyo omukyalo oyo ng'okyalina sente kankubulire kubanga nene oba obadde olina sente nga omwezi bwofuna esente omwoyo akakadde nezigwawo bano bantu kyalina noba ng'omugamba mukyalo era siina sifunye n'omunyonyola bulungi. Women understand. Yeah. I'm telling you. Okuja kongo badomu isa bubi wano wana. Otuke sana we noba ngo mchuso obwongo. Sagala mono nenye bakazi kutuka kwetu. Abe, bwe muba neku sente, ero kuba go ina sende. Nolu jino samba lusambi. They don't. Zenjogera ku muntu ali average. Omusajja akola obusente bwo butono. Civil servant, aina sente sobolo kumbezao, nga sobolo kusasua rent, nali emere, nasikuza kunabida nabana be, nachi. Ne sente neke ndirambo kendezi. Chokanga nomu kaza akora. Kizibu nnyo omukazi ennaku zino okusigalawo nga tewali sente. Kizibu. No. You can't. Mami mushibi kuchitu cha sente. Nina mukwano gwange yagenda n'anyumya. N'agamba mu banga n'abadde ne mukyala we. Yenno yali ayina ku sente. Olumu Christmas yagenda n'etuuka. N'akwata sente n'amuwa yose n'amugamba mune ezitwalire mama nga mukazi tazimusabye. Naye omukyala oyo mbuya sanyuka nga takisuubira oluza lwaki. Njagala ukitegeere. Tewali omukazi yenna kasita ne bwalaba bitaano awo yenna ememe mukuba nga omukazi ne bwalaba awo siringi bitaano nga bigudde awo omutima gumukuba gamba omukazi ye ne sente bafuukawo bakakina kaki women and money era kyovola nti sente zibasudde mu bizibu bingi. Anti obuzibu lwaki abasajja temutulinda kusaba sente gwe tete ndaba. Ndaba televizyo ayina enviri ze kabulungi naye kakati yalena enviri ze zitandise okutaguluka before I ask you for your money. Teka wogame mukwano ninawo sente bwe zitigenda osibe ku nviri naye oba ddompa emitwalo kumi kwono lwobadde tolina nogamba mukwano enviri nga tezinsanyusiza naye ninawo emitwalo ebiri tukoze tutya I'll understand. Naye mulimu abasajja abatakifiirako ddala kati gwe bondaba nga tegudde olubege wali ongambye kweno nga nti daddy nga tegudde olubege tugende nkugulira kirina okubeera kubanga eyo si lwolu yange sinza nakuwasa tolabanga ko musajja mukazi agulira kiki agulire nga bazigula naye tuno ekisinga tunyiza abakati kankubulira ekintu kimu ekisinga okunyiza abakazi out there kwe kugula esaati ye nze fulani nguli esaati nenjisanga nga muli ne Helen out nenga nze kajigula totwala nga ko out musaati yeyo kyekisinga okutunyiza za kulise mmere yange bulijjo ne bakwana gyokola nga sikaya mmere yange gye nkugulira ne nyumba yange gye nkusuza nogenda okwanibwa obusajja obutali namu omukazi omugulire emmotoka n'asiima nnyo katono akamugulira amafuta ag'ebiri. Omukazi omugulire simu n'asanyukira nnyo omumalu amuterako ugundi owetaano ngomugulire simu ya million. And we talk about women and money. You are too materialistic. The girls today are so materialistic. I urge men. Muleme kuddangawo. Amazima genyini ogamanyi. Abaami bano batera nnyo ogamba nti omukyala n'omugulire emmotoka naye n'anoonyayo kali kajuma akajoza n'abanga kaganziza lwaki. Ogenda okungulira emmotoka eyo nga byonsobezza bingi omutima gwange ogumenyeemenye you know kwegamba ng'onkoseza nnyo omutima gwange so n'okikola okunsasula just kunsasula
Ochitegerenga tochinjia yomu kwa agara. E mtu kajingulia yomu kwa agara. Rababa mafutaga nagina nenga none wana. Tawali mugenda. Chechu. Omukaza habera mbirunji vyo nabiyo na monsi. Nga ino msajja vulichimu achi agara. Vulichimu achi. Nima mkwata nakasajja akoze moto. Katia wawa wawa uzibu obulalate. Obuzibu obulalwa ino okwe cheki. Ate chichi. Echene chindi mchiteka nyoku masajja. Mbwa masajja tibafayo. Mbwa habera boy. Banangi. Chemufamula banna. Chemufamula masajja butufu na sede. Nga tuno nyaba na bama nyo ziria. Banga abana bamanyo zilia tebatudde utukanja mwe yaba muzikirizeko era mujja kulaba nyaba sajja abakazi abakoledde mugoza nembona sente omusaye mukazi najja samba akaji kubanga oli amanyo zilia kati labayo ebye byamwe byokudaga ono mutubonya abonya abe ngenda ne nkufuna nga oli musiwofu oba werabikira kale kale oba kale sendeza ize zisiwu stop calling me musiwofu kati nze neziza kubachala baina ku sente ne ngamba njja kutereza omwami wange njia kumwa mbaza, njia mufula vya njagala. Kati mba njagala, mba nkufude che njagala. Tuchakaleko fena, kati ngoro mpese chitiba. Ne abere miteli, wumalo kunyidida what? Ngoro yoko gena mbuli opwalo. Kati yeso vija mkona nama wachara. Kati ngofuna umusajja, rojo ufuna umusajja mumuteke musente za. Ngo vato chingenende muteke musente. Tongeza sibwa chidino kubela, funa umusajja omuangarenga bwali. Oshoke, how can you get a man mukamuteke musente? Kati yoko gena mufuga. Tosobola kufuga musajja. Ne mwana muteke musente. Helen, listen. Nze kati nganze nyezo kubasagala muntu ayi ali bearded. Kati gweno ngamba fuloguma. Guma genda bwote no mchusa. Ochuso msaje wa myaka emeka. Gochusa. Anachusa. Nata muli mwa chintu wa mchusa. Omanja mumenya bumenye. Chato tukamanti omuchala yenna oyina amanya agachuso musajja. But how do you rub his ego? And at what age is he going to change? Doesn't matter abantu wana babadafuna abata sode chimu. Bayi zoku badete babula mu handling yenga gwe handling jozze omu handling amu. Ya njawulo. So handling matters mkubuka. Kacha mama mera bosanga ngoli ya telera dabwati. Ya ngayibwa ya galanga. Ngayibwa ya galo kutunula. Ndiye chidevu checha achagala. Tuje chimusaza. Zani nayo mwami ya mwami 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 mkuru murungi. Na yana vika muhei deizete ya achakala. Na ye katibu ya wefuna kusenti. Na afuna kubuwaro mzamu wa msai. Omsanga ya mbede sneaker. Nga ineche kunenga ya mbede sneakers. Ya mbede shorts ne t-shirt. Nga zima achinga ne sneakers. Wacha kawala kukabaka mchusi. Echirevu si chibi for somebody who likes it. Mbade kugereza anti, uyuza kusangolinga itachagara. No sangolinga achagara. Katoiza kusangolinga inachirevu chikuma wana. Kuharika chuveri, msajja ine miaka jaa tano mkaga. Gwochi msazeku. Uyuza kuwa mchala kwe ya ine ya achagara. Gwe ya lina. Abachara, katiarina aze. Anti katinawo. Na yaba sajja ino kuhiga to adjust. Okuchukira munno, ayagala chi. Toiza mchusa total. Ne. Mutegera gane. Omugaye ndi mkati mchala wanga yagala okoleko 50% kwa nani. Mama kaza abaina olufugirizo. Ana zisa abakaza. Tena ba olufugirizo. Abakaza abaina olufugirizo. Dada abakaza abaina ku center abasomiye. Omugaye nyo okufugiriza abasajja. Obwo bafunya center zenkana wa ofumba busigara bufumbo osigara muchala. Era office yo mumaka. Chiyungu na chisenge. Ha, chiyungu chao. Abakaze babena kuna chafumba. Abachafumba. Mabona bana bena kuzino. Mudia mugundi mu KFC. Nade kagundi. Na nojiria. Chiatu ulilo ono. Kati oja. Kati mami umuchimi ndese KFC lwacho jiri. Ato bajolese. Ni namukwano gwange era yali yakola catering. Mwami amulese waka. Mwami agamenjale no mfumbira. Agenda afasike jisima yomuleti mayabye bafuma nabileta. Mwami amugamba bino bi. Namuka this is catering nanga njagala. Chinyo wana toki. Teyabifumba. Mwa basanja mwa embracing ebya chisiru. Atawo mbana mtu vumaganya. Kati omukazi wabale se KFC singa wa mfumbida. Rachu wa mulia. Mugane mgameze njagala mmereje batoko seza ajajitu. Ani. Uchitego mchala. Nego wanoli ya KFC mboloka. Era wa mahat KFC. Ona ajari mbufumbo weda. Mwa sora skia. Mwa mwa onyo mbufumbo. Ebyo vyo ni mbya sora skia. Atachi singo mbufumbo. Bana benda kuzino. You complain. I think I'm a baby to Lemaza. Yes. Go and marry and get your kids. You can't get your sanity. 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 You can't Kuno buya yetibulina eraba mama abatwendekira bana guno mulembo ba mulembe naba kinange simanyi nenga bwo bufumbo bwa kusabira back to the point regards money kirungi nyo okubanti okay te tutambulya nyo kusenje naye ka center akatono nyako kaina chikayamba akaya aka center ako akatono lwa kuba bano ba mama bakati bakayitiriza tutandiko kusharinge bizibu ebintu awaka let's stop burdening the man men are walking out and finding peace elsewhere just because namwe mufuka burden okora nange nkora
buli kimunzi enkireta gwokola ki esente yekikazi yeriwa abasajja mulekerawo mulekerawo nabwo okunyigirizibwa abakazi bano naye akola gwagaana bwata okusaswa museneza mafuta tomuwa moroke kwame mujewe emitima emitono because nkololo nkubateninga ate bwoyagala ntule okanga sikololo mbasi ntoddeko kubanga atula ntegere nto tula ntegere ntokola nkulabirira sigenda kulabirira nakuwa sende za kola buli kintu ate buli kimu nkisigala nakikola eyo fitina yamwe na mitima mimi ekeberewo abonange kamba gambe nafe tukoyo ogule nyanya abantu watugule nyanya butungulu you take us for granted odze nyanya daze nyanya go past the shilling ate nyanya zoka don't tell us nyanya nzengula amanda nzengula buli chimu golwa kuba wakere chano sasula omukaza agula amanda omukaza agula amanda mpozi ngabera yeka mpozi ngabera yeka teri mukaza asobola agula amanda elabu agula amanda senta zikusaba ochaliku asfe wano ku Delta TV tukole